kibina chafe kyateko platform ya buli muntu eri kisa kigenda kutuuka tukola akasengejja banna Kampala basalewo tugenda kola structures za fizi na bale to mukulembize Saddam atuyambanga ekintu kimu wabanga genze muwameya obanga bamuwadde nata simba bitoke mu makubu makolo Saddam gaira sibula ne nsonga yo dakike muyo kanjagane Canada sibule ono mbadde ne no lutalo bwe yagenda okwesimba ku MP nga twali no lutalo naye ngono mumanyi simba wa parliament ono mmeeya era kasitata yatala watage na parliament nze najaguza bujaguza kubanga kino kyasobola naye njagala kutegeeza mukweteeka kwe tulimo encha tugenda ebukoto ewa bagundi ba hakim tugenda wa hakim chiza hakim abantu beyo mutulindirire tuli mukweteeka teeka era tujja kubanjirira hakim muda chikemu obasi jajiweze kisoka njagamba nti ngo mwaka guno bwe tujaguze emyaka nsanvu bino bonna bano bivogera tubirabye yensonga lwaki tugamba tukyuseemu ekibiina kya DP nga bino ebimu tekyatandikibwawo nti mulimu gwakyo kujjako Museveni nedda era ffe tujjagezaako okubalaga bw'ogamba presidential candidate omu nga nsembyayo ekyo obanga agamba nti toyize bya bufuzi bya Uganda Museveni tatuwangudde kubanga bakandidati babadde bangi nga nsembyayo kimu mbasaba nga bwe tubeera mu kereziya ne mu kanisa ne tugamba nti tumaze okwogera abaagala mujje mbasaba mwenna mujje mu joining DP tugende maaso ono ebodombo abantu baagaliza weekend ennungi sebo okwagaliza weekend ennungi mbategeeza nti wiki ejja mwami Museveni agenda kulonchinga enkalala okutereeza enkalala za rujesaze NRM n'oluvannyuma alangirire programu ne roadmap egenda okubeera n'okulonda structures za NRM bwe mbanga muliyo byalo ne muwulira abaali badduse abapya abaagala okuyingira Ndiya kuwayo programu endala. Ne ku nsonga eyo, Ssaabasajja Kabaka awanga.